Otyo mbaniriza nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mutugoberera. Nze Solomon Kaweesa, eno ye SK Media. Nga bulijjo tubeera n'abagenyi ab'enjawulo, naye omugenyi waffe owa bulijjo atakyali mugenyi wabula yafuuka ekitundu ku sheno ye Matayo. Tulina omujuni n'olwaleero tuzze naye. Ennaku zino mba saagala kumala budde bungi, banjagala n'ababuuzaako. Awo ensonga ne tugitandikirawo. Amanya Matayo tunomujuni nga bulijjo nga nva kagadi, manye waffe saagala kwerabirayo. So tukomyewo era leero nga bulijjo okwongera okuttaanyamu, kubanga operation yaffe ya Life for Tomorrow tulwanyisa egimu emize gy'abaddugavu ab'edda. Nti omuntu edda abantu oliya twabeeranga ku byalo onosanga nti gundi amanye eddagala erivumula omusota n'afa nga taliwandiise mu kitabo nga tabulidde mwana we. Kati bw'afa ekyalo nekisigala nga tekikyalina muki? Muvumuzi. So kati fe omulimu gwaffe kuraba kintu ne tukibanyonyola, at least mwene mukinootinga, era bwe mmala okumanya okufuna research nga muleetera Solomon then nga mubanjulira. So gye emirimu gyaffe era leero tukomyewo n'ebipya. Ffe tubawo ekikolo n'eddagala. Ekikolo n'eddagala, kubanga bantu bangi abafudde nga ogyeko bano bannassaayansi nti gavumenti ebawamba. Waliwo bano nti amanyi eddagala lya kansa ku kyalo naye nga yalimanyi ogwo, kyokka ate ng'ekyalo kiriko emitwalo ng'esatu kumpi disitulikiti yona. Basawo bakugu amanyi erivumula kansa, wawuni gwe nawulya eyo bamunyumya mbu ayina erivumula siriimu naye tayagala yakugamba mpeweeza. Aha. Kati abantu abo nange nina bemanyiiko, naye tebawandika mu bitabo ate teboogera. Nti oba era abaana basikira ebyobugagga naye mu byamaragala, ekyo tekiriiyo. Sanga nti gundi yali kafuruwa eddagala bwe yafa lyaggwawo. Naye waliwo bemmanyiiko abamu nga bw'akaddiirira atandika okufuna omwana gw'atambula naye. Naye onoolinda ddi okukaddiwa, at least wandiika. Anti abamu tebaasoma ate abamanyi. Anti bw'aba teyasoma omwana muyigirize ng'akyali. Ng'asoma kyovola nti buli wetubanga twogera tugamba nti okuleeta awusigaalo ewaka bataze kubafumbira mmere. Ate bawusigaalo ebiseera ebisinga bafuna abantu bakulu ng'asobola okuyigiriza omwana okuluka, okulongoosa, kola ki gy'emirimu gy'abawusigaalo, lwakuba nti ffe twakitwalira nti kufumba na kusiimuula nju. Naye awusigaalo engeri omuzadde gy'oba ku mulimu yaliwo okubeerawo ng'asomesaako ku baana culture. Kale kyakugamba kiringa bw'olaba nti bo oyinza okuba n'omuwala n'agamba njagala alinamu ku ssente. Naye ate kizibu nnyo wano okusanga omuwala nti alina certificate ya senga nti yabuulirirwa. Nti asooka agikulageko naawo. Naye ogende naye nti tutewampisa, tutewaki, kubanga ebiseera ebisinga ebintu bye twandigambye nti twetaaga ate bye tubuusa amaaso. Ate bebitalina mugaso ne tubikulembeza. Kati abawala bano olinga agamba bakulembeza nnyo ekya ssente njagala alinamu naye ate nga byo tebirina mpisa. No, sigamba nti balina mpisa. Abasinga. Anti kati olaba saawa zino buli omu ngambe nti ffenna twakolawo choice emu nti alina ssente gwe ngenda naye. Naye kati ffe ku saidi y'abasajja twandigambye nti gw'otwala alinanga at least yayitako ewasenga. Kubanga ebiseera ebisinga abakazi tebabaagala, yadde nange sinawasa, naye abakazi ebiseera ebisinga tebabaagala nti oli akwagala nti ogenda mufumbira mmere agenda kwegatta naawe, kubanga balina we yeegattira nga tanakulaba. Emmere ne bw'aba taliya waabwe era tuliya mu woteeri ojjanga okimanye nti aha just babaagala mirembe na kutegeeragana. Eri abamukyovola bamuwa abakazi amala okufumbirwa, omusajja bamala n'ategeera nti gundi kati omukazi afunye omulimu akola nabanga takyakuwa yadde n'olwataano nga n'ez'okulya ewaka nga mubisanya. Anti munaayo okola.
anti naye kati ichechiri chengame nti yado mukazi aba akora naye babanga orusi naye afunye mu training yobufumbo kwanga fewafeyo twaberanga babi sanga mu training omanyi kati chazino zizenga zifarwa mbuzungu simanyi oba tumusembeza nnyo kati tubaita ba brand kids tubaina che ba manyukola naye tugenda barwana bajja kudayo nze babulira esawa ya fetuka kastando za mbantu zokuja mura bebijja mu America ate nabade namulisa chinenda banti America akaruruke bagendo kuba ke kasemba awo olimbi nze nkubulide okusemba kati America teddayo kuba kalulu terida mu kuba kalulu ebyo olidda wano n'obijulira nze nabagamba nti mbabulira kyenda byate nga tekikkirizika ekyo tekikkirizika kati bwe twayogeranga ku muyaga ogweya mu America kati baali tebawakana bawakana omuyaga abamu ne bagamba simanyi olabika walingiza mu byuma bya NASA Babamu batugamba nga twakolanga mu firimu ne tulaba egy'omu firimu ne tugireeta. Millennial Logistics and Outsourcing be banno gw'omusuubuzi ali e Uganda ng'oyagala okutumya emmaali okuva e China kutuukeko ku mulyango. Aba Millennial Logistics and Outsourcing bakuguliza emmaali okuva e China nga ne bw'oba oyagala kugula butereevu okuva ku kkolero gw'oyogera bwogezi ky'oyagala nga bo banyeenya ngobero. Emmaali ne bw'eba ejjira ku nnyonyi oba ku mazzi bo bagitikka ate nno ne bagituusa nga nnamba ne bakwewaza okuyombera enkolo. Bano bw'obakwasa emmaali yo oba bakwasizza kibyago okuserengeta mu nkulubagga kubanga ekuumwa bulungi okuva gy'eva okutuuka gy'eraga. Balina yafeesi mu kibuga Gwanzwe, China gy'oyinza okutuukirira ku nnamba z'olaba nga ne mu Kampala beetuulira okukamuka mu plaza omwaliiro ogusooka yafeesi F8 ng'era ennamba z'essimu zino bw'ozikoonako onooba weewonyezza embeera ya kiraza mwoyo ng'ebbweridda mu nkovu. Juzi era twayogerako wano ndoze era abantu ne balowooza bya bulimba ebya Sahara Desert kati bitandise okweyoleka ne Brazil eyo wali eddungu nalyo lyatandise okumeramu omuddu ebifaananyi mbibalaga wano ntirudunge emiti gimera emiti gimera wewawo waliwo emisimbe naye wawo ne egimeza so kati abali wano mu Kampala abagezi nagamba sigenda kwogera plani ya Uganda kubanga bwe njogera abantu nganze be bagenda okunyigwa be bagenda okunyigiriza wabara kyenyinza bagamba bana Uganda nti temuguza mataka abantu balekerawo okutunda ettaka temuguza mataka bagenda teka mba broka kati mumulinde kiri mu America tekina koma waliyo omulala ogenda okulumba mu California mu Hawaii omuyaga gwakatandika mu America gwakatandika butandisi nindo za otubo tunatuuka awo mu sino bulungi awo gujja ke mu gwe 10 n'ogumu nze nabagamba twayogeranga ne ngamba nti enkuba turudde tuzaliddwa nga enkuba tugiraba omusana tuguraba naye kati ebijja bisunsulemu oba nga menti kati bwe bibanga bibadde mu speedi ya 2 kati biri mu 8 ku 10 obunyogovu obujja niyoko mu Russia, mu France, mu Thailand, na warara. Obunyogovu n'emiti gijja kubanga gikala. Omutine gukala obunyogovu. Like nga gukwata ne gubanga bw'oteeka eryenvu ne libanga ejjinji. Gukwata bwenyi. Ng'olwo tebakyalina kamere. Emiti nga gino egya bulijjo. Gigenda tuka nagyo obunyogovu bugiyise bubi. Kati omuntu ajja kubanga omanyeyo mu Russia waliyo ekitundu kyekikyasinze okunyogoga kumpi okwetooloola ensi yonna. Emero gijja ku free gino giteeka ku ssowaani naye ostrabstuzi bote ejjiiko egenda otuwa ku mumwa nga yakaze. Nga yanyogoze dda sinakuwoola wabula kukwata ice. So kati kye kimu ku bisemberera okubeera mu bantu ebimu eby'obulabe. Soko baleke omanyi abantu abasinga abadugavu babasomesa bya Napoleon naye singa babasomesaako nti baawambanga battanga abantu babwerere bakingiloopadi bye baakolanga ekongo kyuvura banze n'ekirala nti bwe twabadde mu independence nze saakiririza mu independence yaffe nga twakubye emizira wano
Baji kubye bali abaji kubye babyagara naye ndongo nevuga naye ngafaba na Uganda bwetwe tunuramu tulaba tuburamu juzi nabadeke iyo waffe kagadi nga ngaze mu research zange ne ntunura street ziri mu kagadi zonna mulimu mu 7 street mulimu bakabalega kitara namanya marara gaba nyoro ogutali musa abazira ne street is a one twe ora sente government ye ora sente ne damu ne ko rugudo ate ne damu ne teka mu amanya gaba zungu abedda no sanga mbole oyo kingiro pade kati kingiro pade ya tutanga Duster street kati omutuletera fatu yambe kiwanote tulina abazira baamini tebaliwo wabo wagwe batu melinya yatta abanyoro okukamala obukamazi omusajjo oyo yani mwera bidinba mu street number mwabade ku independence kirabuka mu mutima gwabadu gavugwa abavamu street za wanozo na abantu abasinga obungi tebazitegeera engudo ze batuuma abaffe tezitegeereke era ebiri wano ebimanyikiddwa byoyinza okugamba omuntu Mandela Stadium ekisaawe Old Kampala Gaddafi ndowooza ekirala ki ndowooza ono gundi ono oba yaani ono gwe bato ono yali ssaabalamuzi Yusufu Lule ndowooza zeze ziringa ezimanyikiddwa mu naye wano tulina abantu abaafiirira nze abatugavuka mbagambe kino nti ebiseera bye tulimu si bye tuteekeddwa kubeeramu enensi nabadde ngezaako okukola research okwetegereza lwaki America efiira ku Isirayiri Isirayiri erina ebitabo nga ebitabo ebyo bye biraga ebyogera ku banunaki nti bakatonda bonna abatuufu basookera wa mu Africa Isirayiri nze twakola kawe mabega interview mu mwaka ogwedde naye ngamba nti mu Russia waliyo n'ebizimbe ebyali bibala nti tuli mu mwaka gwa kasanvu nga kuliko kasanvu mu bitaano kasanvu mu lukaaga bwe wati bo bagenda dda aha kati ebyo abayizirayiri bwe bakibalira abamerika ne bazo obudde bo ne basettinga ekyabwe n'essaawa ze tutambuliramu zino si ze ntuufu just wali tulinga bali programmed kati saawa mmeka kati zandibadde nga 12 nga bukwata no saawa zino zandibadde nga ziringa musaawa emu kyovola banti obudde engeri gye tububala si bwe buli buli kintu kyonna ekikwatagana n'obutonde gwe sooka weebuze Isirayiri bali mu ddungu naye kwetoolola ensi yonna Isirayiri yetendeka ebyobulimi okitegeere mba nti bajja wano ettaka mu Uganda bo ne batandika kyokka ate fe bananyini ryo nze nakugamba nti nze bwe ngenda mu kyalo nensangayo omukoro nga kuliko omuntu avudde e Kampala ne bagamba tusooke tujulire ab'e Kampala n'omukoro nyinza n'ogwoabe Kampala balina okutujjulira tuba tulina olugendo olw'okuddayoolugendo mulina okulya n'ab'omukyalo ab'omukyalo balindeko bo beeyo ebyo ebintu nze banayenza ebyo Mimi's Glam be bakola makeup n'enviiri ebiri classy with quality balina owabagole n'owabuli mukolo gwonna kabegwa ayagala okushayina obushayinyi basomesa makeup n'okusiba enviiri z'abagole basange kwalwa Park Plaza Room CB 157 oba bakubire ku 0702-004327 Mimi's Glam eyes as you like it njagala ati situbere nga abachayina nti China weeyise wonna eyise mu kutoba ate era abachina bwe baafuna independensi yaabwe bwe bati buli kintu ekyali eky'omungereza kyonna baakyokya bwokya ne batandikawo okugula amasowaani ag'ebbumba ne gava mu bbumba kati gavana waabwe bamukulembeze najja n'ateekawo sente nti omuntu anaakola eggaali tujja gigula obukadde busatu kati abaana ne bateekamu nga bino bituwabeeranga ku ssomero ne bagaba bwoluka ekipaali bino bigunda ebiwempe nti bwoluka ogundi eyo n'ogireeta asinga gwaba ediboy kati ne babeera mu kompetishoni eyo bote bwewafuuka ediboy nze ate nasoma nze saasoma naye engeri research gye zitambula mbambimanyi
So kati competition yabeerangawo abakyala waffe baalukanga emikeeka ng'atwalako mu butale obubbo buno bwe baliramu obulo kugamba aluka obulungi gwe bawa bwe mwetikiramu emmere kati bw'ojja n'ogamba nti asinga ngendamu akakadde bajatuuka ekiseera bakole kumpi n'ekiringa motoka namba bakugamba ekikyo government chicho ja kusubuliranga mu mereyo ne kati engeri je watachali competition chovora banti tukosa buvera buli che tukora battegerera omwana asoma obuvera no politics ye yabulemeza ebwali bugenda kwegamba wano teri we chintu nze chinde chisinga okunnuma mwete mundaraba chija maaso ate ngabo musasira ko America namo mwesabire kubanga ate yo Uganda Mwrabo kubo liva wano mpaka erie Masaka. Ligenda guamu. Yongere vyo tulinze. Nzengenda raba nze njagala kulaba government ezito wachi chenkana. Obe soboro. Government soboro tasa abantu. Uruwachi nedda. Olaba government ya amini musisibo ya tandika e Fort Portal. Ya beti kabo nene vajia. Kateno ya amini. Ante ni ya mseve na tei nene bintu binje nyonyi nyinji. Tujia bastura. Enyonyo meja tu kechisera the nyini ziba government febatu gura mmovu kule mbezo wali weda katetu cha asobora zigano kukora so mkwetu role bintu ebyo fetuwa agara atiristi tuwele na haba zira abafi tulina uwa nukati nga mozere diyo yafa we wawo na ye halina uwa enyimba ziyaliko ila nguo kumujukira legacy ye bajiwo street zino zitategerekeza abazungu bate iya shitege nabana nga bwabuza moze radio yani ngo mtera mukayimba bajudi sibabiri we bali ya dacha ali muramu judi sibabiri bona Uganda yagenda sibasanyufu na no ne baba yagenda nga sibasanyufu gomanyi enyimba za abantu bezisumurude kitufu echo bamuterewo street yiye ono gundi yani twaberanga mu buto nekati kinatera one yayimbanga nyimba za Christmas ono fire bongo wali wo street ye tuinayo street ya fire bongo government je nzena bagamba government je mulina dwa kwanza ndinga investor kakati twetagayo ne Matayo street ah nze setaga at least yebera wafe kubanga nze ngeri je nina ne government je mchia babanja Setaga. Nebo tukusasula tetujikola. Leka kutunyigira nnyo bwoti. The government. Nze wena feelingire gwanga nga nchuse. Wena feelingire gwanga nga mzee yageza ate wala. Dero tulumbiri abiri mwena. Just Abraham yake esatu. Gwanonya abogezi b'oku mikolo okwanjula embaga birthdays, graduation n'emikolo emirala gyonna otuuse Tokyo Group be bannaabazze okuwonya embeera okufuuka ey'omuzizo ng'abagabo b'emulema kunnakatansisa okutali minyoonyonto. Bakubire ku ssimu z'olaba weewale kakyali okukunenukira ng'omutyuma guseggulira entajja. Kasitora ba Trump nga agenze manya next actually waliwo mukulembeze kati addako jukira guno mwaka twayogera ku bakulembeze musanvu batano betu akafibwa kati owo mukaga ja kudeko Trump omukaga ali wano mu Africa ekirungi se mu East Africa ne baba mu East Africa ratusobora mwaniriza na byakoze ne basima Oboli yao ni bajaguza independent. Nze saa gara, oraba. Saa wazo no siga mantioba. Seita aga Museveni. Museveni, muigira kwa biinjino. Muigide kwa. Muigira biinjino. Muigide kwa biinjino ya te. Echimu ntami ya chiri yacho. Tayogera kubantu be. Tafa kubantu. Gafa ku bantu kibafa goma yabana bafire bweru abo bagenda boka ati kati anonoze uri asaze wagi Museveni tam buli muyekera ali mu East Africa kumpi Africa yona amumanyi
Amumanyi. Naye wewunye nti abantu aba bakukusa abaana lwaki butabamanyi. Anti oshuulira kukukusa era kukusa tetumumanyi. Kati lwaki amanyi abali mu Nigeria. Gwe bw'olifuna olunaku n'omu interview ng'omubuze aba enamba y'abaaluka Al-Shabaab abali mu Nigeria. Era jajja kubalira. Al-Shabaab tulina okugoberera kuba mulabe waffe. Anti n'omuntu ali wano kati kati sawa zino tutwande badeneba magambo ba iso ba CMI nebadamu nebagamba nti bakuume gwanga ng'abaana babayita mu ngalo. Kati sawa zino choyogera kyandibaddaawo nti tamanyi kale wewa Museveni tomanyi naye n'abasirikale bewalonda tebamanyi ba director ba security nabo tebamanyi. Chovora na gamba ruli nti wano muntu ekiziza Uganda emabega nti wano muntu omusirikale enzo kubanga araba kwanze nabe bemanya abantu abawonyako Museveni okufa. Naye Museveni abantu abakora abatuufu nebwe yabayita ne wabawo ababa kuba ekikono bone bateka ya abafamire zaabwe mu iso CMI. Mbamanyi era nabo bakimanyi nti mbamanyi kubanga sobora arabe biri mu China wano nga simanyiwo wabura nze kisinga okunuma iso neta kuwa report CMI ate nobanga president otambula Dubai ogenzeeyo ate jine emyaka gye tulimu tegiri nga giri ejedde emyaka egy'18 so zino social media weziri amawulire mugaba wa abaana bafiire eri bakora ki lwaki tatukanagamba naye ku nsonga y'abaana abaana bayitawa. Tekao ministry ya jende kore. Kakati, nze Museveni ngabo enyezo kugamba nti, ngeri abana jeba furuma muwano, nebagenda. No muntu bwatyo bwasobola kuyingira mu Uganda, nakola ekikyamu. Matayo, kansoke mpo muzemu abantu dachikemu. Tukoma ote mvao.